kinava nga nti naye ebintu bino bye basoma ne bye babuuza babijjawa kubanga enkata naddala enkata engule yankata Musa yankwata nnyo mu babiro nagamba naye ebintu bino nga ddala neetegese siyinza nange gezaako sobola kukontana yambuuza Dorotiya nti Wangi ssebo malayo olugero luno akawaase kwanza Wangi ssebo nti kawaase kaakati mu kugezaako okubayinga obudde omanyi oluusi engule ebamu obwo kyenva mubuuza ssebo akaki n'aseka nagamba akambe kaakati awo ansa nejja ti akambe akawaase tekabulako masanda naye nga siri shuwa nnyo nzikiriza nti omukisa gwa Mukama gwalimu ekyo naye n'okwetegeka neetegeka nti nga bwe nkugambye nti nasoma ebitabo nayingira mu kintu nga nkyagala ate natya okuswala mu bayizi naddala be nali nga nsomesa mu kaseera ko be nali nasomesaako nga nti okuswala kati nensoma nnyo neneetegeka nnyo ne rediyo nga sigivaako ebiseera ebyo essimu zino nga tetunnazikozesa nnyo kumanya biki ebigenda mu maaso naye empapula z'amawulire nga ngezaako aliwo omukyala maama Fiina Mundeeba omukyala oyo yampa ebirabo yampa ente yampa gomesi ng'ate neno mu studio nali nzize nfuna ebirabo sente enkalu bw'oba owuliriza engule oyo omwana awangude muwadde bweziti oyo nampa ebirabo gomesi ennungi nga bulijjo twabasuubiza nti Tronaz Media tujja baleetanga ebinyuma ebirungi ebisanyusa tugguse nate olwaleero nga tulina Nangule waffe olwaleero omugenyi waffe omukulu ennyo kya tutandika kuleeta abantu bonna abazenga bawangula engule twebaza nnyo mwenna abatuwagira nga Ivory Hotel mugendeyo mubawagire balina ebisulo bategeka emikolo balina conference byonna obisanga ku Ivory Hotel. Tuyina City View Gardens esangibwawe Bujuuko oyite enansana bategeka emikolo balina ebisulo balina gym balina byonna ebyetaagisa okutegeka emikolo bapangisa obutebe ne tents. Tulina Tronaz Laundry and Dry Cleaning booza engoye ne tubeera na Tronaz Mat Store bakafulu mu kutunda emifaliso basangibwa enansana opposite ne Ivory. Tulina Creamside Junior School bazze ku board basangibwa enamusera awo namusera Wakiso nabo mutwaliyo abaana bavaawo bagende bakole ebirala. Twebaza nnyo mwenna abatuwagira musubscribing sharing commenting comments tuzaagala nnyo mu liking tusobole okuba nga tugenda mu maaso. Tuguse nate olwaleero ne mukyala Nangule eyasookera ddala mu bakyala bonna okuwangula engule ne radio Simba mukyala Dorothy wano tumusanze mu office ye olwaleero ebimu ku achievements ze yafuna mu kubanga yawangula engule. Tusanyusa okulaba mama wange omulungi mukyala Dorothy zawedde. Nange nsanyuse nnyo okubalaba ssebo aba Tronaz Media. Yennyabo. Mwebale obuweereza. Ennyabo. Era nsanyuse nnyo nange bwe munnoonyezaako. Ennyabo. Ne munkyalirako. Ennyabo. Tronaz Media mwebale nnyo mwebalire. Ekyo twakyeyama nga Tronaz Media tujja kunoonya abo bonna abazenga bawangula engule ya radio Simba. N'ebitundu ebirala n'ebirala byonna oba mulimi oba mu ne radio endala zonna nga waliyo nga omuzira mubazira bangi tujja genda nga tubanoonya abantu baleme kwerabira nti waliyo abantu abazze bakola ebintu ebyenjawulo abantu baleme kugwa mu maanyi
kirungi nnyo ssebo. Awo nno bwensabira oweeyanjule nyinza okuba manyiiko ago amannya gokka nga nsaba weeyanjule abantu bakutegeere amannya gonna n'ebitiibwa byonna. Ssebo amannya ekituufu gaba mannya si linnya kubanga amannya gaba go mangi. Ennyabo. Nze Naalongo, Mayemba, Zawedde, Dorothy, Nangule wa Radio Simba Eyasooka. Ennyabo. Ndi mukyala musomesa. Ennyabo. Omulimu gwange gwa busomesa gwe nasomerera. Ennyabo. Ndi kansala. Ennyabo. Kansala atali political kansala naye kansala omubuzibuzi abudaabuda abantu. Ennyabo. Ate ndi muweereza mu kkanisa. Ennyabo. Ndi church minister. Ennyabo. Mbuulira enjiri. Ennyabo. Era ndi mubuulizi. Ennyabo. Owa Church of Uganda. Ennyabo. Nsanyusa okulaba Naalongo onansonyiwa okubanga ekitiibwa ekyo saasooka kitegeera naye kya Naalongo bwe mpulira Naalongo oba Ssaalongo ekyo ate kiba kigenzeeko wala. Awo nno tugenda kutandika ku bimu ku bintu ebitambulira awo ku ngule awo. Omuntu abeere n'agamba engule kyeki gatamanyi omuntu naawe yeebuuza nze bwe mba njagala kuyingira mu ngule nkola ntya. Awo naawe tujja kutambulira nga Nangule 24 Nangule 24 tujja naawe kutambulira tulabe ye kyali kitya yakola atya okuyingira mu ngule n'atuuka n'okubanga ye mukyala eyasooka kubanga agiwangula ku basajja bonna abaali muno n'agamba nti nedda musaaga nze ŋŋenze na kino. Abo nno mu kaseera ako bw'owulira engule kyali kitegeeza ki gy'oli? Waliwo kookoonyeeko noga nti engule kye ki? Ennyabo. Kantandike n'ekyo. Ennyabo. Engule program eri ku Radio Simba. Ennyabo. Nga programu eno abantu beewandiisa. Ennyabo. Okwewandiisa kwa bwereere. Ekituufu kiri nti okwewandiisa kwa bwereere tebasaba nnusu n'eki. Ennyabo. W'oyitawo era mu ngule tulina eŋŋombe egamba nti omutwe gwo gwe gukweyimirira. Gwe kasita owulira ng'omutwe gwo onoosobola okuddamu ebibuuzo bye babuuza ebikwata ku Buganda, ku buwangwa, n'embeera eza bulijjo, emirimu gy'Abaganda, n'embeera eza bulijjo kubanga ebimu tuyinza oziyita current affairs. Kati okujja okukontana mu ngule omuntu oteekwa okuba nga oli mumanyi. Ate nga weeteeseteese bulungi ng'osomye ku bitabo aweetaaga okubuuza okugeza abakulu abatusingako n'obuuza n'osoma n'olyoka oyingira mu ngule n'okumanya ku Luganda ng'olumanyidde ddala bulungi n'empandiika ga kintu kigazi naye ng'ekisinga obukulu kwolesa bumanyi. Mu ngule twewandiisiza mu bika era nze neddira Fumbe. Awo nze onkubi akawuna era gye mbadde nzira kiweddira neddira Fumbe twewandiisiza mu bika. Era Abefumbe mbatumidde nnyo. Nange mbatumidde Abefumbe. Kati twewandiisiza mu bika era ndoza mu kika ky'Effumbe. Nze naakatwala engule. Naye essaala zange ziri nti tufuneyo n'abalala. Awo mukole ati guruupu y'engule ey'Effumbe. Ebika ebyenjawulo byewandiisa kubanga mbye twewandiisiza mu bika. Bamaama bo abazaala bangeye. Maama Nakitto gy'ali. Taata y'empanga yawummula. Ate omwami Nfumbirwa wa Nvubu. N'abamama b'engeye mbatumidde kubanga nina mikwano gyange nga bangeye mbeera mbayita kali akasolo akabuukabuuka. N'olwekyo yeeyo engule ntandise bwe ntyo. Kaakati waliwo n'ekirala ky'okoonyeeko nti engule biki? Kyeki? Engule ye program tuyinza okayita akazannyo kazannyo ka lulimi Luganda kubanga lwaki muzannyo mulimu okuwangula n'okuwangulwa. Abakontanyi ku Radio Simba bajja bakontana ekisooka kuba kwewandiisa. Mu kwewandiisa ne basunsula baba bamaze okusunsulwa ne bagamba nti kakati gwe olabika onoosobola onookiikirira ekika kyo. Kaakati okuvuganya bwe kutandika
wano omulundi ogusooka rawundi esooka tewaba kuwanduka. Kaakati okuwanduka kujjawo nga rawundi esooka ewedde ne balaba obubonero. Mwafuna mutya obubonero? Awo ne batandika okusunsuula. Awo ne mutandika okukontana babiri. Ayo kanjiyite oba nga knockout stage. Bw'omusinga ng'oli awanduka nga gwe weeyongerayo. Okutuuka etutuuka erugogo finals zitera kuba lugogo. Era kyetuva tugamba nti lugogo. Kati bw'ogende bwe mutuuka erugogo ne mukontana. Muyinza okuba abantu 3 oba 4 be batuuse. Ne mukontana. Kati akontanye n'asinga banne. N'afuuka nga ye nnamba emu. Oyo yabeera Nangule oba Sengule. So we twakontanira wali tewannaba kye tuyita endukusa. Endukusa y'entabulanzi. Endukusa ngenda kikunnyonnyola. We twakontanira nga ojja bwannamunigina gwe omuntu omukulu. Omutwe gwo ne gukweyimirira. Naye bakama baffe bajjejje Ssemanda Bakisuule Waguma abakulira Engule ne balaba nti n'abaana bano abato tebalina kulekebwa mabega. Kaakati kye babagamba nti omukontanyi n'endukusa. Omukontanyi yono omukulu, endukusa yono omwana omuto. Omwana oyo etteeka liri nti ateekwa kubanga akyali mu primary. Ate era nga tasussa myaka 12. Twakisiima nnyo nti n'abaana bano abato olulimi tutandika olubasigamu. Mukyali olwo omwana ono ndukusa leero naye mukontanyi. Kubanga enkyafuuka mukontanyi. Kaakati endukusa eyo bwe bagatta obubonero obw'omukulu n'obw'omuto. Naye omukulu atwala ebitundu 75 ku 100, 75%. Kati omuto ono abawa 25 bitundu 25 ku 100 ne babugatta. Awo era ne balaba ani asukkulumye. Bwe kiri kati. Awo nno nga tukyali ne Nangule 24 Nalongo zawedde Mayemba ng'atubuulira atuyitiramu ebintu nga bwe bitambula nga bwe byatambula mu kaseera ako. Mu kaseera ako 24 weewandiisizza basunsudde oyo tandise okutambula awo. Wayinamu endowooza egamba nti Engule nteeka ogitwala oba naawe wali mulingo olina gw'ogamba leero ono bannaayo banaamuyitawa. Mu kiseera ekyo we nakontanira mu 24 nga bwe kugambye nti Engule kazannyo muzannyo mubaamu okwetegeka. Naye toyinza genda nti 10 ku 10 bw'okkiriza nti gw'ono otwala Engule. Kubaamu n'okugezesa emikisa naye nga n'okweteekateeka kubaawo. Kubanga ekiseera ekyo nali nsoma Kyambogo University bwe nawangulira Engule. Mwaka gwa 24. Ngamba oli mu mwaka gwa kumeka ku university? Nali mwaka gwa 2. Nali nsoma Kyambogo. Naye ngamba wa kakati ze ndi mu kutwala Engule ndi muntu wa kusatu wadde ndi Nangule Eyasooka. Naye kitegeeza eriyo Basengule 2 abansooka. Eyasookera ddala nga ye Lubega Bosco eri, owookubiri nga ye Nkata Musa Mutyaba, ye Sengule owookubiri. Nkata Musa nkunoonya onna wooli nkwetaaga. Kaakati nze ne mba wa kusatu. Naye nali nzija njigoberera emyaka egyo 2 egyasooka. Ngenda okuwulira ebibuuzo bye babuuza nga nnyinza obbisobola. Ndi musomesa wa lulimi Luganda. Kaakati nyina okula nga nnyinza obbisobola naye nga mulimu kubanga weetegese osoma. Kakati kinava nga nti naye ebintu bino bye basoma ne bye babuuza babijjawa. Kubanga enkata naddala Engule ya Nkata Musa yankwata nnyo mu babiro. Nengamba naye ebintu bino nga ddala neetegese siyinza nange gezaako. Sikugezaako. Sobola kukontana. Kaakati mu kiseera ekyo nenfuna obutabo. Ne ŋŋamba ngenda kusoma Engule. Era n'omu eyannyamba okufuna obutabo yali musomesa wange Mwami Sozi Stephen Sewannonda.
mwami atuula Nakabago musomesa wange yansomesa ku Bishop Senior Oluganda ne mugamba master muyita master n'ekyo njagala ekikukontana mu Ngule naye njagala kufuna ku butabo nsomye yasooka n'abanga aseka naye ne mugamba nti master tofiiriza mukisa gwange gwe kola kimu nfunira ku butabo kubanga ninawo butono nfunire obutabo nsome nze ngende era mwami Stephen Sozi Sewannonda mwagala nnyo lwa nsonga ng'ogyeko okunsomesa ku Bishop Senior Oluganda nga nkyali mwana mu secondary obutabo obwo bwe yampa bambi banyamba nnyo taba kumpa butabo obwo era tumwebaza nnyo tugambe nti y'omu ku bantu abaali mabega g'ekintu kino mu butuufu nga omusoyisoyi mu ntanda ya Buganda mwami Stephen Sozi Sewannonda omusomesa wange ku Bishop Senior nampa obutabo nengenda nenkontana nali neetegese okulimba kibi neetegekera Engule kubanga ekisooka natya nnyo okuswala kubanga mu kiseera ekyo nga mpitibwa musomesa oli ku university practice ngikoze bampita musomesa kati nga ngamba obwana buno bwe nasomesaako bwe balimbuuza ekibuuzo ekyangu n'ekigwa era yalinga ssaala yange nnyo tinjagala ekibuuzo ekinema kibe nga kigumu naye obubuuzo obwangungu buno okuyimirira mu maaso g'abaana nga byannemye obanga aswala nekimpa embavu ate okusoma ennyo ennyabo alongo Engule biri mwena oyingidde tandisa okukontana kibuuzo kikyo ojjukira ekyali ekyangu ekyali ekizibu ng'ate kyangu nekikulema ekibuuzo kyenzijukira ndowooza eba tensioni kuba kutya nali nkimanyi n'ekibuuzo kyannema naye nga akadde kamaze okuvuga obwongo obukomawo ne nga nfudde ekibuuzo kyali nti mukulu jjejje Semanda ye yambuuza nga nkyali mu studio yakumbuuza nti mpozi ku mbaga ya Kabaka ani yali best man kogwe oluvannyuma neesekerera kubanga kye naddamu nga nibw'oteekamu ne logiki tekikwatagana omanyi kye naddamu naddamu nti yali omulangira Nakibinge kyamba mbuuza nti lwaki konze kubanga muganda we naye oluvannyuma nenga nti naye kyenzizeemu tekiraga bwongo n'akatono kubanga kyemmanyi omulangira Nakibinge kituufu muganda wa Kabaka naye na musajja Muisiraamu kwegamba neebuuza nagamba oba naddamu kyaki so nga ansi entuufu yali nti Kabaka taba na best man yemmala bwemaze naye bwegaki naddamu oluvannyuma neesekerera awo nno omulabe wa Troners Media nze obona mbadde muyina lwakuba akinzigyeko mbadde ekyo mbadde nange nga nkimanyi nti Kabaka talina nsonga lwaki abeera ne best man aba yemmala yekka kubanga tebamuzzaako ekyo nno kyakukola si bulungi naye nga jjejje Semanda tukwagala nnyo naddala wano ku Troners Media tusanyuka nnyo era ebibuuzo byonna tubigoberera weewaawo nze ŋŋanze omuntu bizibu gye ndi binkalubiriza naye waliwo bwe mpulira nga akaana ngeze ndukusa ezo akakagambo kwennyini ako nze nakatwala ku ndukusa yeeri ekitooke nenkakwatira ddala era tekakyasobola okumbula nti endukusa awo nno nga tugenda mu bulango bwa bakama waffe katukomewo tutandikire awo wetukomye City View Gardens Nansana Bukyoko ekifo ekyomulembe omuntu wosaanidde okuwummulira. City View Gardens tulina restaurant and bar ebisulo ebiwummulirwamu. Gardens ennungi ez'omulembe tulina sauna, steam bath, gym, tukola ne massage, tupangisa obutebe n'emmeeza, tukola ne kekisi eza buli kika. Tusangibwa Nansana Bukyoko okukyekawoko okulira na kereziya y'e Bukyoko. Twetaaze tukubire ku nooti 784 27 22 36 oba nooti 755
549 Cityview Gardens Nansana Bujuko. Chembade magalize mbaze kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuko kyekyokudamu kyo ya dry cleaning services twaza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusanga bujuko Katete stage akukalongoti ku kkubo erida ekyebando leta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwaleze ku bbeeyi rayisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 4 7 Tronas Dry Cleaning ebujuko. Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuletedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusanga Banansala Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso. Wano ku Tronas Media tukomyewo nate nga tukyali mu program yaffe wamu ne Nangule 24 mwenna tubaagala nnyo bonna abagoberezi baffe mu subscribing mu liking mu following ate mu commenting. Comments ezo tuzaagala nnyo mu comment section ate mu sharing. Buli omu asobola okutegeera Tronas Media kiki kyekola kiki kyebaleetera. Awo nno nga tukyali ne mukyala ne Nalongo mama nsonyiwa nga tukyali ne Nalongo Dorothy zawedde nga wano ku Tronas Media mu kaseera ako tukomyewo nate mu kitundu ekyokubiri ate ekisembayo. Mu kaseera ako olowooza kiki ekyakuleetera okuba nti ddala gwobeera Nangule weewaawo nti waliyo abantu ababiri abakusinga abamuli maaso bali bawangudde wali waakusatu naye nze ngamba nti gwobasinga abantu bayinza okuba n'okukimanya nti era gwe wasooka olw'ensonga nti Nangule bannangule batono naye bw'oyogera ku Nangule era abantu badde nga bambuuza lwaki totuleeterayo Nangule era n'olwekyo olwaleero okusaba kwabwe kutuukiridde. Awo weno wetubuuliza nti olowooza kiki ekyakuleetera obuwanguzi buno? Obuwanguzi buno bw'omala bufuna waani gw'olaba nti bwali busaanidde nti oba omuntu bw'ati? Neeyanziza nnyo ssebo. Kaakati Engule ewangulibwa buli mwaka n'abo ababiri abaali bansoose baali bawangudde emyaka egy'enjawulo. Sengule Lubega Bosco Eri ye yawangula omwaka gwa 2022 Engule lwe yatandika. Mukulu Nkata Musa Mutyaba Sengule wa 23 kati nze mpangula 24 buli mwaka ebaayo awangula. Kaakati ekisooka obuziza ki ekyandeetera okuwangula Engule? Ekikulu kiri nti nzikiriza nti omukisa gwa Mukama gwalimu ekyo naye n'okwetegeka neetegeka nti nga bwe nkugambye nti nasoma ebitabo nayingira mu kintu nga nkyagala ate natya okuswala mu bayizi naddala be nali nga nsomesa mu kaseera ko be nali nasomesaako nga ntya okuswala kati neensoma nnyo neneetegeka nnyo ne rediyo nga sigivaako. Ebiseera ebyo essimu zino nga tetunnazikozesa nnyo kumanya biki ebigenda mu maaso naye empapula z'amawulire nga ngezaako neetegeka nafuba okwetegeka okumanya biki ebifa mu nsi. Ate ne kitange ebiseera ebyo yali akyaliwo nga tannawummula Mukama nga tannamuyita Ssaalongo Elizabeth Mpanga Batiibwe namwebuuzangako nnyo. Naawe wennyini taata waffe oyo tujja sirikiramu akatono Omukama omwoyo gwe aguwe ekiwummulo eky'emirembe. Tugende mu maaso. Ssebo. Kaakati ne kiba nti okufuba kwange nako kwali kw'amaanyi. Nafuba. Era mu Ngule sijja kulimba nti waliwo ekibuuzo ennyo kye bambuuza nga
saakisomaako oba sikiwulirangako kweganga kipya nnyo naye nga woomanyi nti omutwe tegujjukira 100 ku 100 ebimu nabisikanga nekigaana okujja obulungi naye nebaza Katonda nti ebisinga byonna nakolanga ki nabijjukiranga era oluusi bambuuzanga abantu abamu abawuliriza ne bagamba Dorothea bwe bamubuuza oluusi alwawo okuddamu naye nabanga obwongo obuprosesinga ndeete ansa naye nga weewaawo waliwo kye bambuuzanga nga kyo nkijjukira mangu era ansa nenjikubawo mangu nnyo naye waliwo kye nasikanga nenkireeta Mukama nannyamba ngenda okuyira nga baŋŋamba abaatubuuzanga mukulu Jjejje Ssemanda ne mu kiseera ekyo eyali abuuze yali Haji Abu Ssemwogerere nga mukulu waguma Kisuule yabuuza kati mu kifo kye naye munene owulira nga bagamba nti obubonero 3 awo endulu ne zivuga waweerwa awo nno wennyiniga we tukyali kibuuzo ki kye wawuliranga nga kyo kikalubye nga n'obaosika n'obaoddawa ky'oliba ky'otajja kwerabira mu bulamu bwo ng'ogamba kyo kino nali nsuubira kinnemesezza Engule kibuuzo kye ekibuuzo ekyo ekimu mukulu Haji Abu Ssemwogerere lwali lugero nga ndumanyi kati nalusomako naye ndooza nga lisaakisaako nnyo mwoyo naye yambuuza Dorothea nti wangi ssebo malayo olugero luno akaawaase kwanza wangi ssebo nti kaawaase kaakati mu kugezaako okubayinga obudde omanyi oluusi Engule ebamu obukujjukujju kyenva mubuuza ssebo akaki n'aseka nagamba akambe kaakati awo ansa nejja kyakamba akaawaase tekabulako masanda naye nga siri shuwa nnyo nawe kwira obubonero 3 ekibuuzo ekirala nali lugogo kyali kya logiki mukulu Jjejje Ssemanda ye yakibuuza logiki naye nakiwaawaanya tuli ku finals nangamba nti bw'oba olina oyagala lita y'amata emu naye ng'olina amata liters 4 naye ng'olina ekipimo bakuwadde ebipimo 2 olina ekya lita emu n'ekya lita 2 naye ng'oli ayagala lita mu y'emu mu bwangu nnyo ng'ate lita emu eno tosooka gikozesa nemugaa mu bwangu kuba nemugaa nti ekyangu kyandibadde kyanguwa nti bwe nkozesa kino ekipimo ekya lita 2 nenkozesa n'ekipimo ekya lita emu automatically nja kuba nsigazza lita emu naye nga lita emu eno tosooka gikozesa kaakati kyenva nkiwaawaanya mu bwongo naŋŋamba kyenva mugamba nti sooka nenkozesa eno lita 2 nensigazaawo lita mmeka 2 naye ayagalako emu ate agamba sigaleka mu lita emu nemugamba nti kati kyenkola nfuna konteyina nga nnene okusinga eno bwe nteekamu lita emu bwe nfuka nejjula mba nsigazza lita emu garafa agaba gasigaddemu mba sigapimye naye nga gasigaddemu lita y'emu mba sigikuwadde ngenda okuyiwa obubonero 3 nanti awo nno nze weŋŋambira Jjejje Ssemanda Katonda tumwebaza nnyo kubanga Katonda yakuwa ekitone ky'omutwe oyo nannyini mutwe oyo Jjejje Ssemanda mutya era mutira ddala naye era tumuyita nannyini mutwe awo nno nga tuli ku Troners Media abalabi baffe nga bawuliza nga bayiga nga bategeera Nangule 24 bo bamumanyi Dorothea be basinga okumanya yabulirawa leero nno kati olwaleero tumubaleetedde nga Engule ebeera n'ebitundu bimeka sikutegedde bulungi ebitundu eby'ekikaali Engule ebeera n'emitendera emeka okutuuka erugogo okontana nno omukontanya akontana enfunda eziwera kubanga buli w'okontana ne basunsula batandika bangi bayinza okuwandiisa abakontanyi 66 ne batandika okusunsula ne basigala nga 20 kakati awo ne batandika okukontana 2 naye nga buli lukontana
wabaawo afika neyeeyongera mu maaso, wabaawo afika neyeeyongera mu maaso. Kati ne tutuuka ku lukontana oluga nti kati lwe tuketwala erugogo nga wabayiseewo agenda butereevu wa lugogo. Omuntu akontanira ddala enfunda nga 6 oba 7. Kati naawo ndengera nga tutuuse erugogo. Bw'otuuka erugogo mu mwaka 2004 mwali bameka? Twali 3. Mwali 3. Nga mwena muli bakyala oba nga mulimu n'abasajja? Nali omukyala omu n'abasajja 2. Awo nno omulabe wa Transmedia nga tukyali ne Nangule 2004. Awo naawo weetegereze nnyo olabe ekyavaayo ng'ali omukyala omu nga n'omukisa okusaba. Wali bayirani ng'era otandise obuulira enjiri nenga kyaliyo kikugoberera. Nva mu famire era nkulisitaayo. Era nga olaba nti omukisa gwali gumugoberera abasajja 2 omukyala omu. Awo otuuse erugogo. Automatically bw'wavaako omu musigala 2. Waliwo akantu ke bagamba akannyogoga. Ani yasookayo? Ku mwaka gwaffe akannyogoga kaali tekannabaawo kubanga twatuuka 3. Kaakati bwe batuuka erugoga 4 ennaku zino bwe kiri emyaka gino tibasooka ne babuuza 2. Kati 2 abasukkulumye ne bababuuza ebibuuzo ebisembayo. Naye nga mu kubuuza omu asooka n'agenda mu kannyogoga nga tawulira bababuuza ebibuuzo bye bimu. Naye nga talina wakiwulira ne bamuteeka mu kannyogoga akannyogoga nga talina kintu kyonna kyayinza kuwulira. Lwaki baleeta ebibuuzo bye bimu? Bajjewo okwekwasa nti oli bamubuuzizza kyangu. Bababuuza ebibuuzo bye bimu bano abatuuka ku fayina 2. Naye ng'omu basoose ne bamusabbalikeeka akannyogoga. Naye omwaka gwaffe tewaali kannyogoga. Kyali kitya? Baatubuuza lumu. Tulina okulonda bw'oba owuliriza Engule waliwo okulonda. Naye nga waaliwo omwami gwe twakola naye nga bamuyita Sekamatte. Sekamatte yali musajja mumanyi. Waliwo wotwala Engule naye nga ne munno okkiriza nti musajja mumanyi. Yali musajja mumanyi ate we nasinga omutiira ye yali yakontanako. Ku Ngule eno enkadde ng'akomawo bukomi. Ate nze ndi mupya. Era nagenda okontana. Nalimu akagamba nti Sekamatte ayinza okuntwalako Engule. Naye ng'ogamba nedda. Nafuuba naye najja muli ngamba ne bwe sigitwala omusajja ono ayinza okuntwalako Engule. Era kwegamba yali surprise. Waliwo natuuka nga ndaba nkontana. Omanyi waliwo oba okontana oluusi olabira ku nduulu abantu bwe ze bakuba. Bw'oddamu buzibubuuzo ogenda okuyiranga enduulu y'amaanyi. Awo ne nziramuuko ku maanyi. Kati bagenda okulangirira nga mpangudde. Awo nno omulabe wa Transmedia nga tukyabatwala mu maaso n'ekitundu kino ekyokubiri. Nalongo ye Nangule 2004. Awo nno akugambye nti yabuli n'abaami 2 nga ye wa 3. Ate nga jjukira ng'ekifo ekyo gwe mulundi ogwokusatu gwe mwaka ogwokusatu mu Ngule bukyetandika. Awo nno lindirirako awo. Bwe kyabeera bwe mwagenda awo mu kulonda oli ogambye nti yali musajja mumanyi naawe ng'omuwulire. Naye kati awo baalangiriranga batya? Baabalanga bubazi bonero nga wali mu studio bwe tulaba? Baagattanga obubonero buli omu bw'afunye. Naye nga obugatta baabugatta ku nkomerero. Baatugambanga olonda ekibuuzo. Kati olonda ekibuuzo nga tokimanyi nga bwe ndaba akapapula kano nga kibuuzo. Baakitayipiize naye nga kibikkeko tokiraba. N'owaayo omulimu gwe si kubikula. Waayo oli abuuza. Oba jjejje Ssemanda oba kati ku mulembe guli omukulu Kisuule Waguma oba ku mulembe guli yali Haji Abuse Mwogerere n'omuwa yasoma n'akubuuza. Kyolooza kyennyini. Kyowaayo. Era bw'oba okituuse ng'agamba nti obubonero 3. Awo nno omulabe wa Transmedia bannaayi buli ateekateeka okuyingira Engule ya Radio Simba bwongo kweteekateeka buli muzannyo gwa lulimi Luganda olaba nti
ebintu nga bwe bibeera kati ate ekibuuzo kyerondedde tomanyi kirimu ate ne bakikubuuza ate gwe kenyini n'okigwa ng'okkiriza oba n'okiyita nga n'omukisa gwa Katonda nga weeguli ate baayo okulonda okulonda kwe kuno nti bw'okigwa ono akuddiridde baba basooka kukwata kalulu akuddiridde bamuwa chance akirungi bw'alonda kubanga buli kibuuzo kya bubonero bumeka bw'alonda afuna akabonero kamu waba akusiseeko n'olwekyo bw'ogwa ebiwera ng'ate oli akulonda yaba aweza obubonero awo nno nga tukyagenda mu maaso kati ku tayimu y'okukulangirira nti owangudde kyali kityawo kaakati nzijukira akaseera ako mu tayimu y'okunnangirira olw'okuba nti nkugambyeko nti nagenda n'emitima ebiri naawe toweekakasa Sekamatte Ronald ayinza okuntwalako Engule eno manyi nnyinza ogitwala oba Sekamatte Ronald ayinza okukola ki ogitwala ate nga nkugambye nti nno muzannyo guli muzannyo kubanga watokotubaawo awangula ng'era ate nga bwe ndi kansala weewaawo era nali sinnaba kansala nkimanyi nti bw'oluuzinga si yenkomerero obulamu buba bukyakola ki kakati munnange bwe bannangirira ku biseera ekyo nga ne mwami Senkubuge era be baali bateekateeka ebiseera ebyo kweganga mu puroguramu y'Engule erugogo nga be baweereza Omulangira Ndawusi bwe bannangirira kubanga baasoma obubonero ani awangudde ekiseera ekyo Ssaabawandiisi w'Engule yali Sendi omukulu Sendi kaakati munnange saasooka ate kucamuka wali tobikkiriza sati sikikkiriza nga ndi awo ne bagamba vaayo ceekeyo yiino sente tebazikuwa mu gundi hard cash ebaceeki bankwasa ceeke vaayo bakuba ebifaananyi banyambaza ekyambalo gwe tobikkiriza nga ndyewo nga ndi musanyufu naye nga tekinnaba kusinkinga nnyo nga tekinnaba kunnyingiramu nnyo sobola kuwangula omwami ono kyekyo kyekyali kikyantawaanya mu bwongo ye Mukama nga mukulu mpangudde omwami ono so bwe nasooka bwe nti okubuulira naye ne banzigyawo mu bitiibwa abantu bange bakuba enduulu kagamba kaba kaseera kasanyu nnyo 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 mu biseera ebyo bya 24 ofuuse Nangule yawangula ki kaseera ako mu kaseera ako nawangula omudidi gwa ssente nja guyita mudidi zaali emiliyoni 10 ng'ate ogyeko ssente nawangula ebirabo aliwo omukyala maama Fiina Mundeeba maama Fiina awonzaawo nsooka n'ensimbawo akati ndabye komenti yaawo maama Fiina tukwagala nnyo era wuliriza Dorotia yafuuka Naalongo nno wagamba obeera oyogera nnyo ku mukisa era wuliriza omukisa guwamuwa omukyala oyo yampa ebirabo yampa ente yampa gomesi ng'ate neno mu studio nali nzize nfuna ebirabo ssente enkalu bw'oba owuliriza Engule oyo omwana awangudde muwadde bweziti oyo nampa ebirabo gomesi ennungi yampa gomesi 20 ennungi yaŋŋamba genda mu dduuka olonde Mama Fiina omutima omugabi kaakati maama Haji Sekalala Senior oyo maama waffe Mukama amuwe ekiwummula eky'emirembe yawummula era yagenda mu dduuka ojjukira Wafumbe nga Wafumbe yali Wafumbe nange ndi waki Wafumbe ate omukyala asoose bambi yanjagala yampa ebirabo nagendanga ku dduuka awo ku Namirembe Road awo nampa ebirabo n'abantu kinnakimu waliwo omwami eyantungira essuuti ennungi ennyo abantu nafuna ebirabo bye simanyi muwendo ate ng'oggyeko ebirabo waliwo ekintu ekimu kye tutalaba naye ng'ate kyekisinga omuwendo erinnya nze nkiraba abamu tebakiraba nze buli lunaku mbagamba wano nga Tronas Media nti
bintu byonna byosooka okuwangula nga tebinaba kubaawo nga tebanaba bikulaga ekitiibwa kati Nalongo oli nkoko njeru eteekweka kamunye toyinawo weekweka kintu linnya kintu kya kitiibwa nnyo kirimu ebirungi bingi nga bwe ngane tubakuba abantu abamu batunuulira bino ebirabo ebyekungulu bino naye kintu linnya kubanga nkyakitambulirako nakitambulirako luli ate nakati nkyakitambulirako nkifunyemu ebirungi nkifunyemu emikwano nga mwe mulina emikwano gy'abanene oluwulira nti oyo Nangule n'emirimu nenfuna emirimu emirungi kubanga nkola emirimu mingi. Nalongo tugambe nti kati emirimu weetemako bwetemi n'ogamba nti era ndi bize mu bufunze ndowooza kyekyo kubanga ne mu kiseera ekyo nali sinnafuna na ssomero lya gavumenti mwensomesa naye olw'Engule eragiranga nti kati Nalongo osomesa mu ssomero nsomesa Mukono High School. Mukono High School oyo Nangule nsomesa Mukono High School ssomero lya gavumenti ssomero lya maanyi ate nayo ne bampaayo obukulu ndi kansala nze mbudaabuda abaana abawala nfuba okulaba nga bampa omukulu yampa obuvunaanyizibwa okubakulira okusupervisinga ba metron byonna mbikola ate ne chaplaincy enjiri okubanyikiramu tulina chaplain owaawo ow'enkalakkalira naye tukolaganira wamu awo Mukono High ndowooza yeesiimye kubanga omusomesa wa lulimi Oluganda kansala Nangule banayi mmeje nkindeke ki omwana omuwala okumutwala ku Mukono High naye nga ize mixed school ssomero limu abalenzi n'abawala okutwalayo omwana Mukono High School ndowooza nosanga Nangule 24 Nalongo Nangule 24 Dorothea ndowooza oba ofunye ejjinja limu liba likubye ebinyonyi bibiri. Mbadde nkyakugamba nti chaplaincy tukolera wamu ne Ordinand Kyolaba Samuel tukolera wamu naye bw'aba taliiwo muyambako naye nga ye chaplain ow'essomero so tubeera ku ssomero lwe mbambaddeyo ne headmaster waffe mwami Mbaziira Kawumi Frederick kwegamba ate nkola n'okwagala era wadde nkugambye nti ndi bize naye lwe mbadde ku ssomero nkolera ddala nze mukyala oluusi ava ku ssomero ssaawa 3 ez'ekiro ng'abaana bamaze okuva mu evening prep. Kakati Nalongo Nangule 24 we wali weerabye walowoozaako nti mu kaseera kano muga myaka 5 oba myaka bwegiti mu maaso katubale nti giri myaka gyegyo essaawa zino nti we wali osuubira kubeera wooli? Nali sisuubirako nti naabeera wano wendi era nze nkyogera lunye Engule yentuusizza wano. Engule yentuusizza wano. Awo nno omulabi wa Fronaz Media kubanga n'ebyobugagga twebala nze ne mpako omukazi omugagga kubanga mu ssente ezo ze nafuna Mukama mwebaza nazikozesa bulungi. Nina ettaka tulina ennyumba z'abapangisa ate tukwataganira wamu n'omwami wange naye musomesa headmaster wa senior secondary school kirungi nnyo ne famire yange kwegamba Mukama mwebaza nti ne byentaddemu ssente bitambula. Weewaawo erinnya ly'omukulu ndyerabidde omwami Ssaalongo Mayemba mwami Ssaalongo tabeera mwami Ssaalongo Mayemba tukwagala nnyo era weebale tukubira maama waffe Nalongo Nangule 24 oba oli awo sandi musanze naye olw'okuba nti omukuuma bulungi ankuumye bulungi n'omulabi akiraba ekyo noba otakyogerako nti ye akiraba nti ekigenda mu maaso alaba nti kyekyo. Awo nno nga tutuuka ku nkomero nga tuli ku ntandikwa y'enkomero y'epuroguramu yaffe awo Nalongo singa
leero bagamba nti gwe president naye omukisa muzibu olulimi oluganda wandigambe lubeere national language nkisemba nnyo olulimi oluganda lubeere national language. Lwaki? Olulimi oluganda luno lwogerebwa abantu bangi bangi abaganda n'abatali baki ate oba nkitwale nti lwangu kubanga ogenda n'olaba abantu nga bavudde okugeza eyo Mambuka n'awalala bwe bwe bajja e Kampala nnaku wiiki emu ng'ogerukira omuntu ayogera Oluganda. Era kye ŋŋamba abantu nti togeyanga omuntu mu Luganda togitwala nti talumanyi aba alina by'apiikinga ayinza okuba tannaba kuyiga kwogera naye aba alina by'atoolamu. Ate n'ekirala nze ng'omusomesa omutendeke nkizudde nti nno omwana okuyiga olulimi olulala olugwira amala kkakasa lulwe. Omwana ekyokulabirako Olungereza, abaana abakola obulungi Olungereza ate ne bwe kituuka mu spellings mu kuwandiika alina engeri gy'alireetinga ekigambo kino eky'Olungereza ku lulimi lw'Oluganda lw'amanyi. Era mu bufunze nze njagala okugamba ti ndi mulungi nnyo mu spellings ate ne mu Lungereza ndi mulungi naye nga nalireetinganga ku Luganda. Ndi musomesa wa CRE n'Oluganda siri wa Luganda lwokka. Awo nno ekibuuzo ekisembayo omulabi wa Troners Media ayagala kumanya nti ndowooza abaana bonna oli mu kubatendeka olulimi Oluganda balwekakase nnyo nti obaddi nabo basobole okuwangula ekyo kyennyini nabwe kyewakola. Kituufu nnyo ekyo? Kituufu nnyo. Abaana bensomesa bakola olulimi Oluganda era abamu bakontanyeeko mu Ngule. Waliwo omuyizi wange yatuula emyaka nga 3 ku Mukono High nga muyita Matovu. Matovu yejja n'akonta naye nga bavubuka be nasomesanga Oluganda olaba balutegeera bulungi. Kaakati olulimi Oluganda omwana nga alutaddeko essira luyitika ate ng'oggyeko okuluyita lwe lulimi olwaffe tetwagala luzaawe. Ate omulembe guno tufunye ekizibu nti abaana boogera Oluganda olutaliiyo lulimu Olungereza lulimu enjogera endala ezitategeerekeka. Nze njagala mmanya ali kujja ebigambo ng'ebyo naye singa tuba tulutaddeko essira ddala ne lugenda mu maaso abaana basobola okwogera olulimi Oluganda obulungi ate n'okuwandiika. Kati ndi musanyufu nti Engule abamu ne Nangule tuwandiise ebitabo. Era ebitabo tubiraba biyitingana ku social media naddala okusinga ebya Musisibosa Engule Lukongwa Joel nange bawandiise ebitabo. Mwebali nnyo ddala. Amiina mutuuse Tamale tuwandiise ebitabo ate nga tukyawandiika. Era mutuuse Tamale nyamba omuntu seeko kubanga mwetaaga. Awo nno nga tumaliriza saba otumireko abantu bonna bowulira muli bwewandibadde nga tosobola kutumira n'abo bonna bwewandibadde owulira tosaanidde okusubwa okubeebaza wano ku Troners Media. Ennyabo okusookera ddala ntumira famire yange kantandike na famire kikulu nnyo. Famire nga mwe muli Ssaalongo wange omulungi ankuumye atandabirira obulungi. Ennyabo Ssaalongo Robert Mayemba. Ennyabo ntumira abaana bange. Ennyabo Abaana bange bali 6. Emmanuel Kirita, Edi Sango Mayemba, Enoka Kavubu, Eric Mayemba, n'abalongo Waswa Elijah Nkambo batumira nnyo mwenna Nakato Esther na Mayemba batumidde nnyo. Era ku famire bwa famire ngazi tumira famire y'omwami wange kikulu nnyo taata gye bali balamu ne maama ekuyegezi kyabakubira enduulu Basaalongo ne Naalongo Moses kawonawo Kirita mu Kitete awe Mukono ne famire yonna okutwaliza awamu balamu bange bonna basenga mbagala nnyo bantu balungi ate nabo banjagala nnyo. Waliwo ne jjajja gwe tukuuma jjajja ali awo waka jjajjaffe ali waka wennyini naye mutumidde ow'ennyonyi jjajja Nannyonga. Kati ne famire enzaala nze ekikulu nnyo famire
ey'omugenzi Elizabeth Mpanga Batiibwe mbatumidde nnyo. Maama wange omulungi sikyamukubira enduulu. Tumwagala nnyo. Maama ow'Engeye Nakitto, Mpanga Christine Naalongo. Ab'Engeye bonna mbagala nnyo. Ne bannyinaze bangi nnyo. Ne baganda bange bonna mbatumidde nnyo bagambe bagende ku mukutu Tronas Media bajja kuba bakulaba. Era ntumira abo ku kyalo gye nzaalibwa Kawuga Mukono si walaawo nga ku prison mbagala nnyo. N'abo ku kyalo gye mbeera kati mu Kitete gye nafumbirwa abo ku kyalo Kitete nabo mbagala nnyo. Naye okutwalizaamu bannamukono bonna mbatumidde nnyo ate mbagala nnyo. Kati awo nentumira basomesa bannange kubanga ndi musomesa abasomesa Mukono High School omukulu w'essomero Mwami Mbazira Kawomi Frederick Deputy Peace Nakitende Deputy Mukasa Ronald bonna mbagala nnyo ne basomesa bannange bonna. Ntumira Uganda Christian University Community mbagala nnyo. Ntumira abakojja Senior Secondary School omukulu Eyasooka Kirenze Headmaster n'abalala bonna n'abasomesa bonna. Ntumira ng'omuweereza mu kanisa Church of Uganda. Ntumira abaweereza mu kanisa bonna aba Church of Uganda. Naye nga nsooka Bishop waffe ow'Emukono omulungi omugole the right Reverend Enos Kitto Kagodo n'abalala bonna Provost abalala bonna ba DS mbagala nnyo beebale tulera. Mbagala nnyo Reverend Kanoni Kawuma Samwiri abantu abo batukozeemu nnyo omulimu banjagala nnyo ate nange mbagala bonna abaweereza abantu ba Katonda bonna ababuulizi b'enjiri Reverend ababuulizi bonna sina Mukono yekka naye n'obulabirizi obulala bannaye mbagala nnyo era mbakubiriza nti tugende maaso twongere okubuulira ekigambo kubanga eno ensi weetuuse kati njiri yokka yeeyinza okuyamba ensi etabanguse naye ffe tukanye okubuulira enjiri kijja kuzza abantu mu nte. Boweebaza neebaza aba Tronas Media okunnoonyaako mwebale nnyo kujja ekyo twakyeyama mwebalire ddala ndi musanyufu. Neebaza abasomesa bange nina abasomesa abansomesa kati nakugambye mukulu Sozi Stephen Sewannonda enkuyege zikyabakubira enduulu abamu be banfula kyendi naffe tetwandikulabye nga temwandindabye. Neebaza abakozi ba Radio Simba Simba njagala nnyo ate naddala ab'Engule aba puroguramu y'Engule kubanga tebaba ku Bible sandifunye ekitiibwa kino kyabwa Nangule beebale nnyo beebalire ddala n'abateekawo rediyo omukulu Agase Kalaala Junior mbeebaza eriyo n'abakulu abalala ba Mwami Mandeevu beebale nnyo beebalire ddala beebale kuteekawo rediyo ne bano abajja n'ekirowoozo ky'Engule ne bakola ki ne bakissaawo. Neebaza mikwano gyange gyonna nina mikwano gyange ku mitendera egy'enjawulo abamu bantu bakulu abamu bansomesa ebiseera ebyo mbadde muyizi ate era nkyali muyizi okuyiga tekuggwaayo. Nina badokitaazi bange abansomesa mbasaamu ekitiibwa era mbeebaza nnyo. Era no awo tweyanzege weebale nnyo weebale ddala Naalongo waffe okutukkiriza ne tukusumbwamu akatono n'omuntu ali ku Tronas Media n'asigala ng'alina kyayifunamu kitiibwa kya Mukama oyo yenna yeeteekateeka okuyingira mu Ngule ayinza okuba singule agiyogera genda oba kubukedde oba kuti naye nga atya ate abo abatya bejjemu okutya babe n'okukkiriza mu njogera ennyangu tugamba balumbe ate naddala abakyala nga bwogere nti abakyala bakyali batono abakyala mbakubiriza bannaye tusobola bejjeyo. Ekisooka nze kyasinga okuntwala mu Ngule tolina kapito gw'oteekamu mutwe
na transport akutuusa ku Simba. Olina gw'oyinza okugamba wano nga ku Tronas Media nti omukyala yenna awulira nga yeewulira ajja omuyambeko? Sirina buzibu kubanga olwedde bangi bennyambe. Kukola appointment ne tufuna obudde bwaffe ne waba mu ofiisi nga wano oba awalala wonna tusisinkana ne nkuyamba. Awo nno omulabi wa Tronas Media tukwebaza okubeerawo akaseera kano konna ke tumaze. Twebaza mwenna abatubeezaawo ku mukutu guno nga tukola bino byonna ne tubaleetera abantu bano abazze bawangula ebintu ebyenjawulo n'abantu bonna ab'enjawulo. Ekyo twakyeyama. Awo nno twebaza nnyo Nalongo Dorotia, eryo erinnya linsanyusa nnyo. Tweyanza nnyo, tweyanzeege kubanga naawe okukkiriza n'ogamba nti waaye jangu, ekyo kikulu nnyo era twebaza nnyo, twebaziza ddala. N'olw'obudde awo puroguramu yaffe weekomye. Akuume atakuumira mpeera. Amiina.